Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo Tata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama mulungi yeebazibwe. Nsenso balaba wano ku mumbejja wa Yesu lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenze omumbejja wa Yesu NKSM. Mwasuze mutya era mwasibye mutya buli omu n'akadde ke gyali kansubire nti ffenna Mukama tukomya bulungi. Yes, mbaaniriza ku Sunday service yaffe ey'olunaku olwaleero wetuzzibwa obujja wetunaazibwa n'omusaayi gw'omwana gw'endiga wetuwongerayo wiiki yaffe era wetunaalirako wiiki yaffe. So wabeerawo okusinza okusinza Mukama. Yes, omupiira akatwegattako nsaba n'obuwembeefu olikinga okumentinga then oluvannyuma olyoko subscribing. Mukama agenda kukola obulungi. Kale katwaniriza omwoyo omutukuvu nga tugenda mu kusinza kwaffe. Omwoyo wa Mukama dadi mukwano swiraati wange nkukowoola omusumba omulungi jangu otwala obufuzi nga tusinza bamalayika b'Omukama Taata nga bali mu kusinza. Leka naffe tusinze nabo abakadde abirimu abana nga bali mu kusinza. Taata katusinze nabo abo bonna Mukama Taata abasinze ebimera nga bikusinza ebintu byonna Mukama Taata ebisinza erinnya lyo leka tusinzize wamu nabo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mu kusinza kuno Mukama Taata katulaba omukono gwo nga gukka katulaba okukyusibwa okuva gy'oli Mukama Taata katulaba amaanyi go omwoyo wa Mukama Taata katulaba okuddibwamu okutunaaza n'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Taata wagamba nti eno sabbiiti yo Mukama Taata sabbiiti wetusinziza erinnya lyo sabbiiti wetugulumiza erinnya lyo omwoyo wa Mukama kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu webale kabaka fuga nga tuvaawo era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu webale kabaka w'abakabaka. Oh Yesu tukwaniriza omwoyo wa Mukama jangu mukwano otusisinkane tukwaniriza omwoyo wa Mukama omwoyo mutukuvu tukwaniriza ffe jangu mukwano oyimirire naffe kwaniriza omwoyo wa Mukama muffe munange temuli amanyi kusinza naye gwe wotuula wabeerawo enjawulo kwaniriza omwoyo wa Mukama Taata wange ng'otuuse mukwa fuga gwe omwoyo wa Mukama niriza omwoyo wa Mukama tifuga munange Yesu fuga mirimu gyaffe fuga munange Taata fuga mu baana bato fuga munange Yesu fuga mu bavubuka fuga munange Taata fuga mu ggwanga lyaffe fuga munange Yesu fuga mu nkono mitukuyita fuga munange Yesu fuga wotalitubula fuga munange Yesu fuga munange Yesu fuga oh fuga munange Yesu fuga laba ngatuse laba Yesu ngatuse laba Yesu ngatuse laba uyo atuse laba mukwano Yesu ngatuse laba uyo atuse laba Yesu ngatuse tuona Yesu ngatuse tuzanya abaana ba Yesu laba Yesu ngatuse laba tumuyita Mukama laba tuwanguze entalo laba
uyo mulwanyi waffe bwalwana entala wangula bw'omuyita ayitaba bw'omukowola gulokutu mukowole gwe olwaleero labalaba uyo nga tuuse labalaba taata nga tuuse labalaba Yesu nga tuuse labalaba tumuyita Mukama bw'omuyita Yesu wabeerawo botola bw'omuyita Yesu endwadde ziwona bw'omuyita Yesu wabaawo jaganya labalaba Yesu nga tuuse labalaba omulungi nga tuuse labalaba Yesu nga tuuse labalaba mpologoma ya Yuda nga bwatuuka tulaba essanyu watuuka tulaba obutola watuuka sangula maziga n'atuwa amaziga ag'essanyu ago labalaba yimba labalaba Yesu nga tuuse muzinire labalaba omulungi nga tuuse labalaba Masiya nga tuuse labalaba uyo nga tuuse watuuka wabaawo digida watuuka wabaawo botola lwatuuka wabaawo essanyu labalaba uyo nga tuuse ali ku lyato lye atambula jeenu mukowole akusanyuse bambi ali mu mafuta ayika mu bbanga uyo nga tuuse mukowole olabalaba Yesu nga tuuse labalaba Peetero yamuyita labalaba Yesu nga tuuse naawe muyite osuula omugonjo gwo labalaba Yesu nga tuuse labalaba taata nga tuuse labalaba Yesu nga tuuse asaaza abagumba bonna Kaana yamuyita laba Yesu nga tuuse mama Sara yamuyita labalaba Yesu nga tuuse labalaba Yesu nga tuuse watuuka taata wabeerawo botola muyite naawe labalaba Yesu nga tuuse endwadde ziwone laba Yesu nga tuuse mukowole laba Yesu nga tuuse watuuse Mukama wabeerawo ganja labalaba gwe Yesu nga tuuse munjwa wowooli Yesu nga tuuse mulabe ng'omuyita Yesu nga tuuse muyite munnange Yesu nga tuuse ekigenge ky'olina kikala tuuse labalaba Yesu nga tuuse labalaba Yesu waffe nga tuuse labalaba wabeerawo kubotola labalaba Yesu waffe nga tuuse tuula mu nda zaffe ye Yesu tuula okalire katebe kakumwanjawo ye Yesu nga tuuse tuula tuwa ye Yesu omulungi ye taata nga tuuse leka ffe tuwa ye mu mukwano ng'otuuse ye tuula mu nda zaffe ffe tuwa ye mu Yesu ng'otuuse ye mu baana tuulaawo ffe tuwa ye mu Yesu ng'otuuse ye taata ng'otuuse tuwa ye mu tuwayemu tata tuwayemu vunama woli nkusinze haleluya kati nengera gyenvudde watiisa osibo kati nvunama Yesu wange kati nvunama woli nkusinze haleluya wenengera gyenvudde watiisa nsebo kati nvunama
Nvunama gy'oli nawe vunama kati nvunama woli nkusinze. Haleluya. Wenengera gyenvudde watiisa dadi kati nvunama onvunamye gy'oli nkuyita ssebo kati nvunama woli nkusinze. Haleluya Yesu. Nendengera gyenvudde watiisa dadi kati nvunama onvunama woli abaana bange nvunama woli nkusinze mu baami bonna. Oh haleluya. Oh wenengera gyenvudde watiisa dadi kati nvunama nvunamye gy'oli. Oh kati nvunama vunamye gy'oli. Oh yikayika omusaayi gwa Yesu yikayika tulabe wenjawulo yikayika omusaayi gwa Yesu yikayika. Oh mulungi wange yikayika mpologoma ya Yuda yikayika tulabe wenjawulo yikayika omusaayi gwa Yesu yikayika wabeere. Oh yikayika mu savisi yaffe taata wange endwadde ziwone yikayika omusaayi gwa Yesu yikayika. Taata wange yika nkulabe mulungi wange yika osumulule yikayika omusaayi gwa Yesu yikayika wabeerewo enjawulo. Oba malayika munnonangako bwe mba ntuuse we nafuuyira bamalayika munnonangako. Oba malayika munnonangako we mba ntuuse we ngwira nze bamalayika munnonangako we mba ntuuse we nnemererwa bamalayika munungamyanga bwe mba nkutte kuba eritali lyo bamalayika munnonangako we mba ntuusa bamalayika munnonangako abaana bange nga bagenda okubula bamalayika munnonangako we mba ntuuse wawa. O bamalayika mutunonangako nga tusibiddwawo nga tetuyina yamba bamalayika munnonangako we mba ntuuse we nnemerera we nafuuyira munnonangako mumpa maanyi agantambuza we mba ngudde munsitulangako temuŋŋanya kuva mu kise bamalayika banange we mba ntuuse we nnemererwa bamalayika munnonangako we mba ntuusa wale bamalayika nga nsibiddwa nga siyina yamba munkimangako nze bamalayika nnonangako we mba ntuuse we nnemererwa bamalayika nga siyina yamba munkima nze nennakuwala bamalayika ngako we mba ntuuse we nnemererwa mu bankuba kyeyo mutunonangako we tuba tutuuse we tunafuuyira mu ggwanga lyaffe mutunonangako we tuba tutuuse we tunafuuyira mu baweereza ba Mukama mutunonangako we tuba tutuuse we tulemererwa bamalayika munnonangako sewe nnemererwa bamalayika taata wange munkima bamalayika nnonangako we mba ntuuse we nnemererwa awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo
byonna biyinzika awali omwoyo byonna biyinzika Yesu wange byonna biyinzika byonna biyinzika oh byonna biyinzika byonna biyinzika awali okusaba byonna biyinzika awali okusaba byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika awali okusiiba byonna biyinzika awali okusiiba kwe byonna biyinzika byonna biyinzika ye byonna biyinzika oh byonna biyinzika byonna biyinzika Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza omusumba wange tukwaniriza empologoma ya Yuda jangu etwala obufuzi muffe tetusobola era tetulina kye tusobola kolawo mukwano gwange kyova olaba tukukowoola omwoyo wa Mukama nga tusinza oke osumulule mukwano gwange enzigi ezaggalwa omubbi sitaani sooka okwebaza omusumba omulungi weebale gwe atusobozesezza mu kaseera kano weebale gwe ayimiridde wamu naffe Mukama weebale gwe asumuludde ababadde abasibe weebale gwe ayunza emitima egibadde gimenyeka weebale gwe anunudde ababadde basibe Mukama weebale gwe teremu okusaba kwa buli ssekinnoomu weebale gwe Mukama Taata asangudde amaziga g'abakaaba weebale gwe Katonda omulamu alungamya abatalina alungamya alwanira abatalina alwanira abeezaawo abatalina abeezaawo tera tujja mu maaso go Mukama nga tusaba otusaasire bwe tutambudde obubi otusaasire ssebo osobola okugulumira muffe tuula muffe Mukama otukozesa ebyensonga lwana n'ebyo ebibadde birwana naffe kwata engabo n'akagabo mukwano gwange olwanirira ababujje gwe Mukama oli Katonda agamba kibe n'ekiba oli Katonda alibeerawo n'ogamba nti sino kiwe kiba kigambiddwa tewali agamba tujja maaso go Mukama nga tuwayo wiiki eno Mukama Taata kabaka wabakabaka gye tumazeeko tusooka ojje kwebaliza omulungi wange siffe n'erinnya lyo liba ligulumizibwa Taata mulungi wange wiiki eno ababadde tebannagimalako Mukama Taata leka tugimaleko bulungi mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ekisa kyo kitumale mu linnya lya Yesu Kristo twanyiza ekisa kya wiiki eno yonna ekibadde tekinnaba tutuukako Mukama Taata tukifune mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Taata nga tuyimusa wiiki gye tugenda otandika ayo omwoyo wa Mukama sookayo yuza enkuba omusitaani byonna byabadde apulaninze ebyongamye mukwano gwange buli ssekinnoomu tuyimusa obuweereza bwaffe tuyimusa buli omu Mukama Taata wakumira ekyoto buli omu waabeererawo nawe Mukama Taata lwana ku lulwe Mukama Taata mu wiiki eno katulabewo enjawulo katulabewo essanyu katulabewo okuganja okuweebwa omwoyo wa mugezi Taata mu kusaba kuno n'okusiba ayo omwoyo wa Mukama aliko yanukule buli ssala ya muntu gy'abadde akaabira Mukama olunaku olwaleero wiiki eno Mukama Taata mu mwezi guno Mukama leka tulabewo enjawulo gwe Katonda omulamu gulumira mu bulamu bwaffe gulumira mu mirimu gyaffe gulumira mu bakama baffe gulumira mu buli kye tukola mu linnya lya Yesu Kristo wootali tubula wootali tunafuwa wootali tetwali kye tusobola kukola ne wajja n'otuula mwoyo Mukama buli kimu kisoboka kyova olaba twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu twekweka mu ndaayo Mukama Taata tuyita empuku ey'omuliro okutwetooloola ebyo byonna Mukama Taata ebibadde bigulumidde mu ffe ebibadde bitulwanyisa omulisitaani byabadde aleese okuva gy'avudde omwoyo wa Mukama Taata lwana okuva ku lwezingero oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe katulabe obuwanguzi katulabe essanyu emirembe tujjuza omwoyo wa Mukama obugumiikiriza okukkiriza okukwagala okuyaayana mu linnya lya Yesu Kristo sobozese Mukama Taata okukuweereza zizo n'enzigi eziba ziggalwa mu bisitaani Mukama Taata zibeerenga openi ku lw'ekisa kyo n'okwagalako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebala omwoyo wa Mukama weebala omusumba omulungi saavisi yaffe tugiwaayo gy'oli tugiwunga nsi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu nga tukusaba omwoyo wa Mukama okole ebyekisa ebingi bonna bye tusabye ne bye tutasabye omwoyo wa Mukama Taata ye gwe agamba nti tugenda okutegeka okujja mu maaso go oba wategedde dda kye twetaaga kati Taata tusaba kyotutegekedde ky'oba otuwa wabula si ffe bye tubadde tutusabye ne bye tutasabye Mukama Taata by'oba otukola wabula gwe okwagala kuleka kwe kuba kukolebwa mu ffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebala omwoyo wa Mukama weebala omusumba omulungi buli kyaffe kyonna tukiwonga gy'oli tuyimusa buli kyaffe abaana baffe eggwanga lyaffe ensi yaffe emirimu gyaffe bakama baffe
abali ku zi woofiisi bonna tubaleeta gy'oli omwoyo wa Mukama leka ofuuke ansa ya buli sekinnoomu mu wiiki eno, leka ofuuke ansa ya ikonomi yaffe mu wiiki eno mu linnya lya Yesu Kristo. Omwoyo wa Mukama weebale, gulumizibwa, tenderezebwa kubanga osaanidde. Kale tujja mu maaso go nga tugamba emujja nga bwe ndi, musabe nga bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe ya leero, sonyiwa okunona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonera, totwala mukebebwa n'ekyokulya eby'omubiri kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimwe ky'omwoyo omutuukirivu mbeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo. Amiina. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka, fuga era oluŋŋamye, ekisa kyo kikulembere buli sekinnoomu mu wiiki gye tugenda tutandika okulembere mu buli kyonna kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'ekusinza kwaffe, abampeera omukisa Mukama, abankolera obulungi, abankolera esaaviisi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omupyeyi akatwegattako kusaba n'obwambafu liking, commenting n'oluvannyuma subscribing n'okusharinga, tokwerabira notification bell togyerabira kubanga buli lwe tunaateekayo ojja yimirira wamu naffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, gwe omukadde wa bulijjo mukwano, teweerabira kulekawo ka comment awo, teweerabira kulikinga na kusharingirako gw'olina mu linnya lya Yesu Kristo. Asigadde ez'omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu lift up your faith altar. Mbagala nnyo naye nga Mukama yasinga okutwagala. Mbagaliza olunaku olulungi, wiiki empya ennungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom. Sayuni, empologoma ya Yuda, fuga Yesu tata, fuga Jesus reign.